kunsomesa mugenda ne mugamba abantu oyo tayimba yekunkumula vaawo mulijjumiza nammwe abalogo ne banzita mufiirwa omuntu bwe bw'obanga onsimye ojjanga nga ndi wabbali ey'emmanju tunsimira mpola mu nkukutu abalogo bagaana okumanya tukayana gwe bw'oba onjagala munnaakuliraanya akosebwa enensiwe eyabeera buvadda ku jjajjadamu mukwate ebitabo era bwekiyo tekigenda kufuuka ku nsi lutambulako twegendereza nze mukwano gwange asinga yono gitammanyidde ebizibu mbagala nnyo nammwe abalala kyembasitula kabbeerabira nkeera n'entabaala emiruka mbanoonyeza ebizimba emyoyo naye muteekayo nnyo omwoyo kanninde mumala okwetegeka kuba sisuubira bbaddiramu ky'onoosi wakirinda olulala laba abatammanyi babuuza abaliraanyeewo ntyani baana batwayimba sirina nsonyi nja kweyanjulayo bawonye tebaabalimba olulala yenze ssemakulu ow'olugave n'eryamani nalyo kyalirina n'eryabasudde kasangwawo mweyeritero bbamwira oyita mikwano gyonna nga lyagaani bw'oddayo bawenja obuvuga omunda wandisanga yate ebirala tokkiriza nti nnootunula emikwano egiwangadde ennyo gyegyaba nkuseera kyewuunyisibwa naye nnabeemazayowo abantu byanfuna musajja atuzisa tuggwawo baana batta obulemu obudde kwafunya alabe ng'ali omu egyeka muddemu empyetuuyo asooko kino gakwekwekerera waliiraliirako omunkukutu kyava kunnyula alabe ng'ovaawo awululenga abwebwena ate lyamugambako nti okola ki ekintu ekyo kimazeewo abantu temunnaba mukyaziika nnyo ndaba nkuma abalinze entaana naye baakola bifuusa obusagwa nze ddako nnabanga mpakana nzikiriza abazaabanyoola akozesa nsaabira abafuulwa nsonga bangi balangwa byabuusanga nyazaakukuluma naye bw'afuna obulungi omuzira kisamunyazi yekusoonoobisiba laba ensiwe esigadde matongo siyimba baana battunnanga ate mmanyi okulingiriza ennyo gye bujjako mulinde birango kubyenda bakisambye eddagala akujaye bw'olabanga asituka n'awerekera kubanja okimanyanga nti obudde mu kulyako akatono kaakati kufuuse kusiiba ekitalo amatabi negakweye obulevu nze nali nanoonya abalimi munnange yeyanoonya abaguzi amakungula ne gasukka okunyuma serenzi gyankomaawo okumanya oba gwe baana batta okola ki mukkirize situdde mirembe kasita nalimanga mwerolera mwalaba gwe nasaawa essagazi yali alatta yaawulula basajja beevagezza ebisakiro nze musajja wonkozimba emirerembe mugirinde endayira lwakuba nnyumyanga olugero kwe katalijiri olingamba wano waliddaweera essagazi ngawe twalisanga okujja okusiba okufuuka okusiko fenna tudde mwera okusaka omugezi alimu oba walala naye nnimira engatta enyoola seeyanguwa okugittaanya ennyo kubanga mulima mujjukanya amakungula ne gasukka obuzibu olima neyayinga amaddu okugjako okufa okw'amangu kwenninda kyemmanyi ng'empeera kwe sirifa ndisaawa awalala musajja wommanyi nnyo akasimu okufa nkyogerako nga nkiddiŋŋana ndabye nkuma abafudde ebintu naye ate ne
kumarwa nsonga bobogo bamusajja munori kamu nange siri tulantende ekibanja yendesebo olwembi nakyo kikyano gwamwe mwanyi njagala kufuuka ogusigo nga natemako bwatuukeeka kakenge namusimba akawago mulijjo yennimi eno okusaka nange nensasanga abalala Sobola, tu koku fanda game untana, banjini taka teke densonga, chava senze te tutu delirimbi. Nemu kama ya yamba kuyambi, netuko makugate nimiro tuwa kukata wa suwera sima yente singa kalange chincha kalina. Kwera wansure no kwero, ye munange na sulange chitemu, na yende mumaka nyingirirwa, amfumbira liwo kurusubo. Watuli mama wako wafuwaza, ngane magato twala weyambi, hivya maka vifulo rugero, wakazi wakaru yari nao. Chokaba na batu uzivu, noli mola bingo vayo, ama kungula negaba mumu nyago, kalinzi walifuke nanda. Agalinzi geya piko mwinga, gasituzi gensa umu vero mnyago, ganatera kubuza wempise, gasimengu muuyanga kwa mao. Katibu emba kwa jenzi gitwa kalimo, mienda mungo kukwate, na mata ni mbulindo kuziba, ngiranzi sako tuko tutono, abaganda bagera norugero, mkikabaka tatana ye, agalinzi aga wikyo mnyama, munange giga satiriza, ngakikulaga vere maganzi, Gavaweva ujo mnyama Wanuzewe natiro munafu O munafu mbutu fari anyo Ndifu ni chisambwe shirara Ndendi mampolanga njimusa Havanafava linde wete Mulinjula mpulute virimba Havanafava linde wete Mulinjula mpulute virimba Mbogango onori alisagazi Nenfunyoru kendo kulima Lita mulifuke sagazi Omwana wana miyaronda ira Mugenyini ifuke dungu Ngawe twali sangu kujia Baite ba nyunyunta ababulu akumanya galima bitwa tumukunonya abaguzi anegwe nalima na yafanagana bwe badda nomusimbi ogwavamu ne bagabanira mungogotu abantu aboneka sere kochi bamulese kibanja kiramba nasenga mu bululi ekirala kati lwali kongo omuntu Atomu pita genda kumatira Neko chivare mwadiri ayo Awara mbala wakeyo usuju Omulala kuliyo ukunja Awamu mbala wakeyo usuju Omulala kuliyo ukunja Kaleba kulesa wendi miro Mbubaone kufuko kusiko Mbubala wakususo kusika Nebatuka wanonyatiza Nzena kakati nkukuruma Nekwena limana yono mwenenya Na yeba ruleba konsusa Ukwagaluku lianga balima Ugangono kwali okusiko Nemfunyoru kendo kulima Chirita mujifuke shivira Ngawe twachisango kujia Utoke utemo kozimba Naruno runyo wakubuganga Ukufeta wabaranga rumonde Nzenda limba za ketoke Kubana temirange nsukusa Ngevi kutambi somba tetwe Mbimbe unyo kwera vira Umundwe ya kuburu nyuru zivu Kwe katari jiri ngamba Situla kanto voku kalira Mpozi inga chitango mugafe Achoka tuetire nginganga Ndi umura kasanka katono Kasanze keba gazetutuma Thank you.
fuse sali lwe muli manyanti nanga sembe kuyatwe ni nakarama mujanga le muyambe mimo wendi bamfunye kisambye kiraranga jinsa wanyi musimbe nsonyu zezangu era bobo muyala zoso sauli nyerwa songa ulanda nezisulo obuntu Yango li wuri Halimazira mku wado mulimo Nonye sigezi gajja kuumba Uwe mkuburu uti okuka Gava na kutu kunja migongo Mkwe mkaka lebu mkusaba Tandi boku nonyo usimo Uvuna sige mele nesoka Zine nene zina koranga Tulioge tulava tomzira Halija na tuyambu kusaka Tumuzira alija na tugambo kusaka tuyoke tumubuze nsonga jitwali magwe chave kweo nimbye mutegedde abantu wensula nsula kukuruma maneji mutegeye nsonga enimiro yafuke enimiro kati musana kwegendereza umukwano kusinji mpao bora wanga we mwali akugeya awo dubo girengo bawo uolile mera uo kwembu yaga ndabye nkuma abafudde ebintu n'abamute bannatuggwa ku mioyo abalala balwadde bayi kyokka ennimiro y'okubuganga kansigendeza ekimala naye bwe wali bawo ekintu njogedde gye mugamba omulala kati nnasembuseeyo eggobero ne wensula sikyawoogerako nyingira kiro nga nsowera ne nkeera mu nkoko ng'akanyonyi mwebala abataddeyo ennyo omwoyo mwebale nakunkaabirako bwe ntyo wensula nkukuluma omuntu eyanoonya eddembe